Yes, Kuu Progen Media atemutubo abomu diaspora bongedde akazito ate ku mukulu owa Eno Kikambwe Kaine Lugaba. Mumbere yo omukulu ono yabadde na yeesimbyewo ku Bwa UNAA President wali mu diaspora naye ate bavuddeyo ne batandika okuvaayo abantu ab'enjawulo nga baleeta bwino ku mwami ono nga bagamba nti oyo mutemu wa muhoozi era mumbere yo tetusobola kumukkiriza kubanga afuna akalulu konna mumbere yo ne bagamba nti temugeza ne mumukkiriza okubanga ate yeddiza ekifo ekyo obanga atwala ekifo ekyo kubanga we mukolera ensobi bwetyo mugenda kifuwa mu kizza munda ono nga ye Patrick Ogwang kigambibwa kuba nti naye akontestinga ku Bwa UNAA President era abadde alimba abantu bangi bwali independent nga balowooza talina saidi naye ate bagenze Chizula nti omukulu ono ye leading coordinator wa MK project wali mu USA era nga bagamba tebasobola mukkiriza kuleta bya kisirubye ebya MK project wali mu diaspora era ne bavaayo ne bagamba nti bagenda kubanga bamulwanyisa kubanga balwanyisa candidature ye era bagenda mu opposinga era bannayuganda bonna abayina endowooza etegeera bayina mu opposinga bagambe kye bayita saying no to MK project in USA olensonga nti omusajja ono muli wankwe ate munanfuusi tuwendowooza yo ate ku nsonga eno olowooza strategy ntuufu muhoozi gye yakozesezza okubaleetamu omuntu ng'ono ate mu mbeera y'okubanga ate yeefudde nti as independent tuwendowooza yo ku Progen Media.